kuzanya alubamu yonna nabagambe nze Kasajja nasobola kutumira abasiramu mwena mena video yange bagirinyemu embwa za Museveni zigeze kuba simu zibategedde nti omuliro gwenda kubeera nga gubombojja ntumira baganda bange bonna bali mu kye bayita tax force eno okumeka sure tino penga live ebeerawo ba peng movement etambula mu maaso baganda bange ba Elizabeth Omumbejja Ndagire bali eyo London bamanyo eno kakensandu cha akabinyo kyokola gala maaso ne struggle baganda bange ba Fred Lumbuya balemeddeko ba Elizabeth Odowa mwekwa gwanga Hamza mwe nabagenda maaso ne struggle ku internet tujiraba ngalada ntu muri legit tubagala nnyo baganda bange bonna namuganda wange wano bamuyita namakula su oyo bwomukola ko mukazi wa Vampos bwomukwata kwa nomba nkuse nze newo muri mu protecting abantu bensingo okwagala mubbo muri mu Bobi Wine Kyagulanyi omukulembeze wange bana makula swabo kasoba kwata ko bakazi ba Vampos nkutta ba Justina baliranda ni baganda bange bafisa mbankutta baganda bagolo bantu bagamba tinde twabiranga tugamba bokuta omuntu kikyamu nedda nze nsobola okutta ngo okutte ku baganda bange abo ba Justina baganda bange bafisa baba kwebali wano buli muntu yenno penge fani wa penge na inamba nkwagala nyira kasi omuntu akwata kumbanja kumutta busi weewaawo katangira ku nsonga naye nakyaliseko kwedda omukyalo oyo gwe bayita Kadaga era njagala mumutaginge mu video eno bagenze bakuba essimu nange ne mbabba amagezi nenkyusa layinga ati nkosesa essimu naye batasobola kukubako so eneri safe kati byembadde mbeera nga nnoonyesereza abantu waize ndi Kasajja kazadde nina abaana bange babiri nobanoonyeza amata gavumenti ejja kubeerawo mbegenda okubalabirira maluko muniriya nobanoonyeza ekyokulya so gyembeera eyo nga nnoonyesendeza abaana bange mguluba mbimoloka mbikampuni byange ndiyo mvuga njiriba nene begena maso mberambira Justina nkwagala nnyo koko ebigera maso mberambira bannyo nenengengereba kanewo obudde abantu bangija kuba obudde nja kufuna kwa time akasufu kugere ku binsonga zino naye abantu batanso tumanyiri nnyo mu struggle ino akamanyiro mwaka susse nnyo buli muntu agera kubeera nga amanyira Bobi Wine nabagambe mu video eri ewedde omusajja gwe bayita omwogezi wa people power gwe bayita simanyi yani oyo omusajja oyo nerinnya lusirigenda Ssenyonyi alina omulimu mukama wange gwe yamuwa nze newa wewe mulimu kwogerera Bobi Wine ku kye bayita internet oyo nze newa omulimu ne sayininga kakana akanyiriro ke mulaba Bobi Wine wo wetugenda kwabika naye nfunya amasimu agabadde gagenda mu maaso nga bankubira amasimu bangamba penge girlfriend wo this girlfriend wo that girlfriend wo nze naba girlfriend bangi nnyo Museveni asindikidde ebikazi bingi nnyo ebikadde binkwane ku line binnibe mbu I have beautiful eyes ebe nambi sumatusi yansindikira n'omukazi omulala yali agenda kumpa butone ne musumatuka nsumatusi ebikazi ebikulukulu ebijujulujulu ebyo byafa ku mpagala okuba bino birimu ku seneza because babanyi kino tipenga ayagala ssente kye bambuuka era tamuza video eno na Museveni kyategera kiri ekiri kimu nti mukwagala ssente nange ssente nzaagala naye ate olwo byenda balingamba wanantezeka kodyo kaze Kadaga mukazi kyo ngamba ati na have beautiful eyes we want tunagendawo Kadaga obwegala kubba ssente ng'olina omubaga gwonge musiba mu bba ssente kuba omukulembeze gwanga amaze emyaka 35 nga bba Uganda ssente zonna azibba atubbye ffenna tumazeewo tokyalina kyolina lwansonga ati n'omukulembeze aliyo akufuga aze abbe gwanga Neba zebabba kiryoke twakimanyira bazebabba n'ensonga kitwagala tulabenga tufune enkyukakyuka mu ggwanga yesu kitwagala kubeera nga Bobi Wine gwe tulinamu essuubi oba omukulembeze ennomula saawa ze tulina Bobi Wine mu ssuubi tewali muntu yenna tewaba omuntu yenna nziramu tewaba omuntu yenna yefuula bunno simanyi bunno zokulwanisa simanyi Museveni mbwe towagira Bobi Wine gwobeera mu nyambi nkola video eno nga mponinga buli muvubuka alaba video eno nti mujongereyo naye buli gwolaba omuvubuka alina yesimba ku Bobi Wine naye yesimba buno gwe kigenda kikyoba olina gwe Bobi Wine kyatalina okugjako Museveni omusisimbulako era omuntu yenna gwe mulaba buno yaze mu opposition ku kalulu kano mbabuulira oyo mupange mbwakerese ku luva Bobi Wine omuntu asobola okugjako Museveni ssaawa zino ye Bobi Wine era wajjawo omuntu naye alina ebigendo bya Bobi Wine naye simanyi opposition mwagala kufuga oyo abeera mulimba era abeera mujwete mbina itandambula yo miboloka byange je ntambule abantu bagamba mu Kadaga simanyi mu Kadaga ya Bobi Wine bayina senze bade bagala okubba akabumbyaka mbu bakayise mu basimanyi mu MP tulina bameka buli omu bamesimanyi milioni 2 kakati bambe omanyi katonda tonda akasajja ke bayita ka Bobi Wine manyi wakati nkakolera nga newo omulimu kuba nalaba akasajja ke kule kalire jiti ate nekira ndikampa amaanyi kekana akanyiro nseka noseka nga njogera ebisanyu lingi nyo zino kwogera sawa ngezi werita wensonga njogera kasajja akalina ebigendererwa ebitoofo kazi munnaye
bafunye mu bilioni mbagala gigabana mu buti buli mu simanyi MP na buli MP agende ngafuna simanyi milioni 2 kati Bobi Wine bambi ngeje kiri nti bambi ali mwaka tima kafalumirirwa alaba ensi eggwawulo kwa nti kyakulya ola abantu balwanira akawunga olwo musajja kunabi bali kwagala okulichinga simanyi muno simanyi mbusimanyi balwanira akawunga mamulete baguli okugabana akabumbi k'essente yenga ayina ekigendero ky'okufuga eggwanga ebintu ng'ebyo tosobola bimuteekamu kati yakoze mukozi statement n'agamba milioni 2 ntwala zaaki nga nsobola ziyingiza mu kitone ekyange n'ebyobugagga ng'oliwo abantu ababonaabona kubajjukira obagaana basiirisa abantu bangi nnyo abayimbi n'abantu abali abeefula ab'olukale nti no bali ba celebrities bali representing gavumenti nti bagaba obuwunga bateekako ebifaananyi byabwe babbebekulu mubalaba bebazze bakola bali mu seereya muyamuli wa muso bagamba nti bali mu kuza amaguni oyayinza obbawo akawunga kale Bobi Wine alaba ebintu ebigenda mu ggwanga abantu balwanira n'akawunga baagala kwetta mugabana kabumbi yengo omusajja agala otwala eggwanga ntuli next level yatuuka n'agamba wano wandabisa nze nsobola okwafoodinga emmere ate milioni 2 muteeka zaki ku akawunti mu kaseera nga mulimu omuntu abundabunda yeetaaga ekyokulya Bobi Wine ng'agenda azigaana Bobi Wine mu kugaana milioni 2 mbu sipiika Kadaga sipiika anyway katokera ku kitiibwa ky'okubeera sipiika Kadaga ekifo ky'olimu tokitegeera bulungi kati ssaawa zino ogenda kuwandiikibwako mu bitabo kuba ekyo ekifo okubeera omukyala kisooka omukyala alina okubeera in that position olina okuba nga oweebwa ekitiibwa kuba abakyala temutera kufuna bifo ebyo abasajja tuli mu nsi nga abantu abamu balowooza nti bo ebifo ebimu byabasajja bokka balina okubifuna ne birabira nti n'abakyala abaana abawala betuzaala tubasomesa kubeera ekyo kye bali today oba kye balowooza kuba omukyala alina waabeera mu kifo nga Kadaga kyalimu abeera wa kitiibwa honorable speaker kati Kadaga ndibadde abeera mu bifo mu likodi z'abaana baffe bayinza okusomamu oba zibagenda okusomako nga Kadaga kuba munna ekifo ekyo kyamaanyi naye kyalinaku nnyo nti yabagenda mu state house eyo ne babasikeza enfuli ezo gye babeerabeera eyo musimanyi bameeja kasalirwa gye mugenda eyo simanyi mu state house night wali omukazi simanyi akola mu state house bamuyita simanyi night simanyi naye oba night balamulawulira bwogerako simanyi bamuyita night yo yakwata ebikazikazi ebyo n'abitwalira babasika enfuli mu state house eyo gye musiikirasinikira amanyi nti mugoli bagenyera bwebwe gwe Kadaga nze nkubuli ngenda kulidinga tax force y'abantu agenda okumalamu ekitiibwa gwe nakubengera ku Skype ngena overinbo umanyire Bobi Wine omukulembeze wange gwe ngenda okuwaaka lugwa mbulokubaganya sente z'amasinnamu ez'omusaayi musimanyi mbu omugabe musimanyi mbu omutwale mu tax simanyi mu komiti okumubonereza omubonereze ng'aganye sente gwe nakuba olugalo ku Skype gwe wante otwale omukulembeze wange musimanyi mbu aganye okukwata sente za sitaani gwe muli bali basagana okusaaga bano omuntu aganye sente za sitaani mu kaseera omuntu washedingira omusaayi omuntu wafiira enjala mb'omutwala mubonereza bamatako wano bazemba kutte mu kamera yange kati intaneti erezeemu efudde ekomyewo gwe Kadaga tokyalina kyotugamba ekiseera kyo kyayitadde kyokkuwa ekitiibwa buli bwokwatagane buli omuntu yenna kasita abeera mu biseera bye kasolekawo ofiisi yo n'ofuna essimu ekutwala mu state house ne mugenda eyo mu nsiko gye mubeera nga mukwatakwata ebibeere by'ente musimanyi mukamaama ente simanyi lwakitula omuntu yenna gwe bajja mu ofiisi ebosco nakukubira essimu nakugamba bujangu mu state house sibekokko mu nte zange tokyalina kyoyinza tutugamba olw'ensonga ako kacyayi ke mugabananga era buli egendeze nnyo buli muntu akyalidde bosco ku faamu ye kyamuwa kitiibwa eyo gye mubeere gye mubeere ne mubulwa kati Kadaga obuzibu bulina buli we buti Museveni atandise okukozesa okubeera ng'okola ensobi ne weerabira ekifo ekyo ky'olimu ekyo nti kyamaanyi kati oli mu parliament nga sipiika nate olinamu MP akusinga obuzito kyannaku ayinza okuba tudde akusabako katiibwa n'akugamba nti let me speak honorable speaker najja n'akugamba nti asobola okubeera nga kale asobola okubeerawo n'akugamba nti honorable speaker nabanga oyo Bobi Wine golaba ateesa muganda wange awaliwo by default kyali mu nsobi
and sooner or later tugenda kumuwaka will be answered, will be questionable nze nkubulira kadaga kuno sikuwoninga naye mu myaka egiddako emitonotono ogenda kubeera mu office eyo if necessary naye Bobi Wine agenda kubeera bosi wo naye nze nkubulira ekintu kino nti Bobi Wine abeera mu kagundi aliwo mu nsobi yawo si walina okubeera ka office katono nyaako kokubeera nga omuteeka mu kigundu kiringa ekigo ekisibo ky'embizi mulimu ebisajjasajja ebifuluuta ebibeera nga bikuba ebibajjagalo by'emmamba Bobi Wine alina kubeera omuganda nga yavaawo aliwo lwansobi lw'abantu ba Kyaddondo bakka Yensonga lwaki ebigendererwa byayagala aligaziya aveewaawo akwate edduniya eno oba akwate ka Uganda kafe akafuge nga si ba Kyaddondo bokka obuzibu bw'olina mbutegeera okubeera mu parliament ne mubaamuko member of parliament nga gwe speaker naye nga mulimu MP omuzito kukusinga kanawe kyakusukkako nnyo nga Bosco ekyamusukkako takitegeera kino omanyi okwambala ebigundi omanyi kati oli muddogo maziriza okubeeraawo ne bakwambaza bino ebigundi by'endiga bino mwetekako ebigundi by'endiga busayo naye speaker n'ebigaalo bindi by'amatende noddaawo busayo kati okutta ebitabo wekozakoza ti bwebajja ebyo bimubeeramu ebyo biyitibwamu ebyo by'ekisimu naye mmanyi oggulawo bugaalo bindi nolaba akasajja kali akakyagulanyi nga kayitawo akasajja kayitawo nze okumanya nakkiriza nti akasajja kayitawo nnyo akasajja kayitawo kazibu nnyo tosobola tulina we muyiza katayiri nze mmanyi Bobi Wine ayingirawo just kuteeseza abantu bakyalo naye otagenda kugenda takyasobola alina okutalaga amawanga alina okutalaga ebyalo byonna agende ng'asaka akalulu naawe nkimanyi okimanyi nti lwakuba nti oli mu position eyo sigula bakulonda bakuteekako obuteesi naye olina mu house akasajja akazibu Bobi kati bulira MP kyoyinza okungamba saazi asinga Bobi Wine okubeera owakabi ali bwogenda okungamba bayinza okuba bamusinga ebitabo bamusinga okukola kizi balina zi master degree mpayo omuntu mu parliament asinga Bobi Wine yani era buli mbabuulira kino mukitwale nze mukitwale kino get this from me buli muntu ali mu parliament omwana onyambu ya bugaga teri muntu akufaako Bobi Wine ekayala senti zo banga lyesiddemu wano sagala na kubeera ja kufuga gwanga abasinga bagala just kubeera ba MP kubeera ugo mulimu abamba agufula mulimu bere bidemo ezo service ogo bagufula mulimu bere bidenti service nabane bagamba ne bagambo yo mukazi omulabo gwe basibo ye ruziro oyo simanyi Stella Nyanzi ne bagambo omukazi omujja kumwa mu wiki nga 2 agende nga alwa yeddemu na alwa no bamukuba ebiso beje bade bamu zaka kyaliko era nagamba linda nakola video ne bagamba Bobi Wine basobola kumutta bali no video eyo mugende mugirabe ne bagamba government ezanya bweti politics ekenda kunonya mu bantu Bobi Wine barolinga nabo amanya asatu nabawa Ssenyonyi nemba wazaake ne Hildaman era nategedde ndi Zaake bagenda okutuula kati Zaake gwe mulabwe balina okubange era ne Zaake banamuteera nga bamukubye ebiyiso Zaake tajja kuwona kibi nnyo sagala kwogera bwe ne kati Zaake yeetaaga essalaza mu lw'ensonga okayibala nsedde omukubaako b'empiso Bobi Wine okumutta tugumbula Zaake tugumbula Hildaman yo ino mulekawo naba mwetolo ino bajjawo kiringa enkoko webera n'obwana naye ng'etambula enkoko webera nzo okuba n'obwana abiri mbona negenda ng'ogijjawo kamuka muleke kesirangira bo kamwe jategeera nti no abaana dda banfaako kati Bobi Wine kyebagala bamutuulako omukuumu Zaake tuwogera bakane basedde omukuba empiso nagenda ne mbagamba wano omukyalo Stella Nyanzi mulaba nti aludde mu kkomera ajja kuva atandise okulwala lwaki emmere gyali ebeera ku order bamanyi kye bamuliisa ero gavumenti ntemu ekuwa emmere nga ojja kulwala mu myaka 5 toliddangulu Museveni ali baavuddeko nga twamuggyako dda nga bagamba mbu simanyi omukyala afudde simanyi bulwadde simanyi kansa w'amagumba naye nga bamuttira mu kkomera obutwa baabukyusaamu tebakuwa buttirawo ekuwa obutwa ng'ojja kufa mu myaka 3 bano basimanyi bano be baba bamaronda simanyi bamayomba bano batta simanyi bamayomba bano simanyi bani abantu bafiira ku nnyonyi baba wange obutwa gavumenti tendateeka kulowooza ng'egye battamu bantu kale gavumenti yakola kye bayita research entuufu nemanya nti Abamerika bano bayinza n'okukuwa obutwa n'ofa mu myaka 4 kati obutwa be baasuubula buli mu State House era ennaku zino era kati Zaake omulabera banaamuta this is why I'm always saying nti Bobi Wine ono alina okugenda ne yeekebezaamu ku basajja bayinza okuba balina bye bamuteekamu nze this is why nkola videos zo nensiiba mbagamba nze lunwenkesa lwembala nze lwenkesa lwemanyi bana abasajja batemu nnyo batwetolodde everywhere ovanga ku gavumenti ekufuga nenga terina strategies eyinza kukozesa ngo ekurizoninga ejja kugamba weegendereze gwe vaayo ogambe mbu tetulina amazzi ku kyalo bajja kugamba munnayo gera mpola weegendereze naye nga wakiwa weegendereza ku bintu byeweetaaga gwe nga munnansi kati zo gavumenti etambuliramu Uganda because toyogera nga bagamba weegendeze bwe tubeera nga tambulira mugundi ebeeramu ekigambo weegendeze omanya buli muntu amanyi nti gavumenti nzisi
era kati Bobi Wine oyo mulaba akimanyirizaake kati ali matega era bajja kumwongera bakwate bakapakiswe naye bamuyingizeeyo mbabuulira bintu bijja kutuukawo hira ye bajja sooka bamulekere bajja kutoolatoolatoolako ono naye asooka ndeke muganda wange mbadde ndi ku live kuno kazire mukubire ndi mpereza ggwanga kale aya Bobi Wine akimanyi tebasobola kumukwatako ne bagenda kutoolako buli muntu amutoolodde bwati tutuuke ku kalulu ng'asigadde lwa Namuliga ne balimba okumanya mulimba Bosco okumanya olimba tulina omugigi gw'abavubuka nga ffe tuwowa omulimu gw'olina ekisinga ekigenda kyenjagala omanye kiri kimu gw'abakolera obasasula obateekako ssente naye ffe tubeeredde abaakabi ku people power oba n'abawagizi ba Kyagulanyi ffe tosobola kutugula olw'ensonga ffe twewa n'omulimu nga tukola bino byetusasulwa internet nze njesasulira naye nga makinga sure nzija ne tuwogera bino ebigambo tubyogera kati zaakaaliriddawa mu Museveni annoonya ajja ntwala oba ntwala annoonya n'okoze eki bino byenjogera nina rights okubyogera osonga ndi Munnayuganda nantwale wanze tosuubira kubera ba Brian White mumulabako mugambe mutumidde aliridda wakati alina kyatugamba kufa obubibi abasajja abasemberedde omusajja oyo nze nkugambeko ekintu kimu weewale nnyo okubeera nga wakola erinnya naye ate n'osemberera omuntu asinga okubeera nga sitaani okimanyi saawa zino Bebekulu ennyimba zayimba ezisinga zibadde zituli omwoyo nungi nnyo Bebekulu oyo nageza afuna ekizibu tuyinza omuŋŋonga tuyinza omuŋŋonga naye ate omwana w'omukulembeze asobola okufuna ekizibu tumukwatibwako ekisa lwaki ndi sitaani we yazaala omwana twamanya nti omwana wa sitaani omwana tabeera na buzibu n'ate gwe atulaga nti sitaani kyakola kituufu ate gwoyinza okusanga obuzibu mu bannansi kati Kadaga bino byalimu Kadaga ye ofisi ya mulema ddamu n'abakazi abo Museveni abo bonna sibalina kuyitira jakwesa obbawo omulimu abo n'abakazi olw'omukazi gw'embira mu musenta sibalina bamitambo simanyi nayiti oyo namulema ka video ka Balamu abatwala eyo sibalina abatwala babakeberakebera ebigundi oyo namukuba n'olugalo ku Skype oyo akisimba nga have beautiful eyes oyo talina kyangamba mu bitibwa byalina oyo talina kyangambira video njikola sigikyajajja oyo talina kyangamba bitibwa pengi oyo ngamba ki mu honorable speaker n'otuli abasajja abaasoba beesinga n'okusinga ebitabo mu baligamba mbu simanyi honorable speaker kuki basize ensi yaffe weebuuza abantu b'ebusoga bafunyemu ki myaka ku myaka basiba bavumba abantu b'ebusoga abantu abava mu busoga basinga n'okubeera bambi abantu ab'essimba abalungi abalina na buzibu naye Kadaga kiki kye bamufunyemu mu ntebe gy'abeerawo asimba wa Bobi Wine asimba wa Museveni asente asiba buli bbaga eryajja erya biliyoni z'essente zisiba zijjawuwe n'abantu b'ebusoga bamufunyemu ki ne basiba bavuma abantu bambi abasoga babavuma abasibanya envunza babakozi ba chapati oyo kikyayambye oyo ku bantu b'ebusoga nze Kadaga video agirabe nakimanyi mundo personal gradient talina kyangamba ogenda kungamba ki babola bambu office mbutibwa mwepanga ku Bobi Wine nja kufiirawo tosobola kukwata ku Bobi Wine nga nze wendi wano oti baliriddawo abali bepikapika wano musimanyi tomulina kye muyinza kukola manyi ga nanga yasinga obungi abonaabona oyo gwenkiikirira toyina sobola na kummenyawo otya kumanyi g'omuntu abonaabona yasinga obungi oyo abantu bagamba nekutemuka amazzi nekute kumanyi g'abantu abasinga obonaabona otya uliriddawa ate n'ebintu mwe bavubuka mwe babuulira beekozaakoza bu vidiyo ababeereeyo bwe n'abasome ba blog Museveni abalimba amanyi kyalwanyisa takisobola kukyogamba oba osobola omuntu bwe mba nze nina gwe nsobola okukuba tekimba nsindika omutume nti omunkolereko munvumire y'omukulembeze asinga obutitizi Kyagulanyi amutya naye yeetaaga osamusibola boys abamukolera samu janke jobs nti munvumire ku internet dagasobola kyusa bulamu bwo alina ebyokukola bingi nnyo mukodo tasobola kukyusa bulamu bwo weebuze basajja babbebekulu bakusasira singa bakyabawaawaayo tasobola kukuwa sente zikyusa bulamu miliyoni 2 miliyoni 10 n'enja nodda n'osimba layini munosalinga bukisa obeere bubeezi awo nga kontolingirawo toyonoona bulamu bwo ng'obonaabona
usanga abana talina nakasinya wakamu bamugamba Museveni oye bamwambaza ebijujulu by'ebitishati bya yero bwaga Museveni oye talina nandeka ika kettaka e Uganda awo naye oza Museveni oye kiki ky'olagawo gwe tunuulira ekintu kibayita okubeera omukulu muntu w'abantu kitunuulira olabe tunuulira omukazi gwe bayita Babi nabagamba wane ebbanga linamala mu bugagamiro nze najja netegereza abakazi b'abasajja abayimbi oyo omukazi gwe bayita Babi mumwegendereze alina buli kimu kyemulaba ndabaka Michelle Obama ali mulabeko Babi nga yeesasasasa ebyekisirusiru abwatuka ebyo byekijujjulujujjulu ebyo mbwayatika genda ng'otunira interview za Babi Kyagulanyi zonna zazzaakula amanyi when to speak kiki ekimufulumamu naddi walina okukifulumya the righteous thing of image of Michelle Obama Bobi Wine yatiisatiisa nnyo buli omu nze kugambye oyo kwambala bigundi bya ndigo oyo ku mutwe oyo simanyi kadaaga bintu byebagera mu honorable speaker naye yatya ngomanyi ekitegeeza okubeera mu parliament omwo naye ng'olaba olyoyako baboosi w'omupya kati kadaaga nawe yatiisatiisa ne Farida Nakazibwe totiisatiisa bantu mu Farida Nakazibwe nkuwagira nnyo yokyayo kyagasiya uva yozimwebulamu omutiisetiise Farida Nakazibwe ya proud lwaki twetaaga abakazi nga musibala abatambuza ebibiina bya plastic abakola ku TV station e Uganda oba matako nobyo ne TV nga liko programu za lugambo 15 mnabo ba presenter bembisaga mukubo mbikube moloka nga corona amaze bigenderi bibafuire mu kasukeri nagisi bosanga presenter inanga matako taka ali hours programs zese za entertainment ngani nyoka amazi tusobola kwamba music etumulabira wako bamuuliza ku radio za Gomo osanga presenter ina magezi mukube motoka bagende afuira amazi ku pavement twetaaga abantu abaFarida Nakazibwe ababera nayimbye nagambe ekisentiment ngeyo nemugubya betuwagala waje oyo omukazi fifide queen ze simulumba sai fifide queen kuva bafaya base mutima oyo omukazi mukwano gwa Babi nnyo mukwano gwa Kyagulanyi tasobola kukwatagana kabushenga abakazi nga balina bajja ku mirimu gyabwe lwaki Bobi Wine Sango omuntu presenter nga ali awo alega olubuto musibayiza genda kutera ku TV ya president bayi ku program ya lugambo mukube moloka agenda kufuire nagisi kalimbo kwazuko kishangizo kuya korona wagwera mu binonye mbikube emiggo twetaaga abakazi nga Farida risking omulimu gwe kaliya ye Farida Nakazibwe ye Oprah we Uganda kishoyizo okunnimba mbayo presenter kwizo gamba singa Farida Nakazibwe esimbo obwewe mbefu jatekateka mu program ye obanga ali ku Oprah twatandika n'omugirigwa bano bastroka nga wizo gamba alidde ensangi ng'olubuto luli eno TV agiyimiramu n'ebeera ku gundi nadde eno ayina ebiviri byabeeranga byansansa ogwo ne tukuvaako nti gwali entertainment nga n'omuntu enyo yaneeta program etu entertaininga naye olabira ddanga kisekerwa museka wegamba muteka okuseka nga tanatakana kuzanya eringa nsaka siku engeri gyafaananamu ayimirira eno TV mbeera eno agibeera wakati twebwe twabivaamu dda buli obufukazi kwa budagasi okasagana okakuba oluyimatu how can you have a front so nakola ka video kubera ngo rwanisa system situation inge no gamba Bosco this and this era Farida Nakazibwe wa amanyo tosobola era abo bakadaga Farida bochere ddala takusomesanga koyo kadaga asomeda kuseneza mu wa musoro hey mubage na kusaba kusamulizo ku pavement atuke tuyomu mwagaza korona wagwera mbinonye mbikube emiggo sango omusajja omukulu bakola TV ya program sibayiza lugamba amavuddemu n'amannyo mukasera nenga jasibuka tebalina bali mukulwalira buwunga muyasoma simai mass communication mbegena simai makere nasoma mu program bokola ya lugambo omusajja omukulu ina n'amannyo je bali Uganda bantu ngaba mwenda program ya lugambo kati ibadde mu gwanga bunga awereza tewali wabintu mbona amafera TMZ za Uganda mulinga amazi TMZ tebiri yeyo tuzona kubera ngabikula omusajja omukulu talina mannyo naye ng'omusajja sibasebo n'ekikalu ne bajja bwogera sibe ku life z'abantu e Uganda bawande tewali mutifu kati kwa musajja sibe muteka bushinga ezo nazo nandi mboza Museveni ezo nazo no TV bwa guli corrupt abo bona bawanda abo tasobola kugiza Fifi the Queen kola lwansonga ka Fifi kakwena ka Babi
era Fifi mukwano gwa Babi Kyagulanyi nnyo ne Bobi Wine katasobola kubakkiriza abo amanyi bantu ba people power mu mutima ba Fifi b'amaanyi kale mera Fifi siye muntu ali awo tino byakola nnyo biri awo nti by'amaanyi naye ate Fifi asobola okugoma ne baleetawo tugambe kale ekikulekule ekifuna ku TV waliwo ekikulekule kati bayika tubona ebikulekule ebikola ku TV okwo siguli kwe yabadde akola Fifi ne bayinza okukwata ekikulekule okuba kino kya Museveni ne bakiwa program ekyagala mutima kiyitatiininga abantu ne weebuuza kino ekikulekule kyasoma biki ne muna Uganda bwekyo bwetuuse nze Uganda ofuna omulimu kubeera just famous noba tolina buyigirize n'osaasira ate abagenda e Makerere okusoma ensonga kibe bali eno basiimula toyi be bali mu kusiimula zi toilet abasomerera ebintu ebyo tebafuna mukisa bali eno n'ate mbuno banzannyo oli awo kikulekule oli awo yasama onasooka alo okujjako essimu amazimu agala kuntiisa ate tulina okwogera sanga kipresenta kyasobola kati ebivuukavuuka ebyo kati waliwo akavuuka genyinza okukuba naye ngattalo gatta e Uganda awo tekalina mugaso nosanga ebivuukavuuka mu presenta mukutekeko embeera oyo mukuba emmoloka kikyakuwagaza mukana akaseera ka korona muli baavu ebikulekule bitasofunamu emirimu nosanga ekikulekule nogamba kaligamba ki osaasira omwana mwe gwe musomesa nogamba laba embwa kati talina kyayinza kuŋŋamba oyinza kuŋŋamba ki bakasaba kibanga kimu kyogenda okozesako ogamba nti Museveni yampa abaana bo bwe mbansaasira olw'ensonga bajaga tata si mukozi my president gave me gift my president did this president this awo nno muno toba mukozi abaana bajja kuzegeka ne taata banno sejja banno bakola gwoliridda gwe bakuwa buyi you failed dad era zolo omusajja omu gwe nayamba alingamba onenziruka wane weneewo omulimu gwa Bobi Wine tosobola kunnimba otya nze kugambya sawa zinagamba Bobi Wine omutala mukutulisa ne komiti namukuba olugalo ku Skype toyinza kunnimba oyo akimanyi on a personal level you akimanyi on a personal level talina kyayinza kuŋŋamba walike ebbaluwa ensamoni ngamba simanyi mbu nantwala mu kooti babita simanyi mu Attorney General byonna byeyita awalike ebbaluwa entwala mu kooti nja kuwoza naye naye akimanyi essimu yange eno akimanyi my name is Peng tusobola kudda okutiisatiisa Bobi Wine nga nakuba olugalo ku Skype oti kuba nanteevuunya eno gwedawo mawe omanyira Bobi Wine musajja batafubbi balemedde ku kituufu tafubbi yafuuka tafubbi olw'ensonga tafubbi wali osiriwadde dda era big up general kati watereera kasi tova ku musajja mwonna mwegereza abasajja bagenda babuuka Chali oyo era buli muntu agenza abuuka Chali oyo afuuse omuntu w'abantu tafubbi kati wafuuka omuntu w'abantu mbapresenta lwaki ogenda kubulwa omulimu ku kisanja kya Museveni lwaki kuba oyogera amazima n'ebirumu abantu gutojja kufuna mulimu era wonywereddeawo ku NBS nywererawo kalisa wabanga bambi akubeereddemu okyakolerawo naye mmanyi kaliya yeri mmatigga beerawo kansubira olinawo mu bizinesi bwewatandika taata obukuba kujja bulaya jangu tafubbi oyiyi naye olina omusajja gwe wali okolagana naye wamala kumukyawa nodda ku sayidi entuufu oyo bw'otamubuuka obeera musiru yabeera buwezaawo nakuza mbino mukazi we naafuna nakuza mbino omwana we nagenda nasamba eddiba nakuza mbino nateekawo akanyumba nakuza mbino naye kagwe oli awo ndugu olina gwe wabuuka n'ofuuka omuntu oyo kasita omubuuka onyirira tonda abataafu oyinza kuŋŋamba kyenkiira noonya akazigo kakusuulamu nti ngende mu apatimenti bwe mbusulemu gwe tonda bakunyirira nze ngenda okukulekera omuntu omubwira nga maze manyi oyo takyalina value zisigwira muntu kati zaako oyo gwe mulaba balina okumubawo nga bamukubyekubye ebiiso tafubbi yeebuusa alina gwe yabuuka kasita obuuka Chali omu nga ye Chali kasita omubuuka oyo oba oti n'omubuuka otereera ate Bobi yabitugamba nga ebintu bino kuba yatumanya Chali oyo tetunnamumanya era edda twagambanga nti Bobi yalinga heeta naye nedda ne tikita yabuuka tikita yafuna mukazi we ali awo London budde bagenda babuuka tikita naye yabuusa gwe nyimba n'oziwandika naye ng'obeera awo tugendekokko mu Amerika nga atwala mukazi bwatyo bwabeera embeera ze kasita obuuka oyo nebino okutwala mu jimu abisobola ebyo okuwa kyacu biki kyacu simanyi bino bigulukosi byemunywa ne muzimba mikuba ebinywa ebyo akuwaako ku gulukosi era akuba essimu nagamba omukazi oyo mwaya kagulukosi omukazi nakuteraku bigula abiteekaku breaking power nomuzimba ebyo bya jimu bumeremere byabigula bubiya n'akubeezaawo naye tugendekokko mu Amerika
omujala yagenda natikita yebuusa ali wa mukazi we yawasa bamaviri bone kutulira era asigaza biryawo birereya bano bannalaba nnyo awo atambulyo kasita omubuuko dda kujala kati tafubbi manyi wakyonyirira wakyo otambula ekiruke nekikwagala dda walinga omusajja nga oli awo gabagambala kugamba tokuba nyimba za Bobi Wine gwe TV presenter toza kuba nyimba za Bobi Wine naye mbwe okubamba okola byakyali kati wabuuka nnyo kugambeza yankubirangala simu essaawa zonna ng'akubize n'enkundi ze zirina nga wenkuba Kyagulanyi ng'asanyuka nnyo naye mutunuze mwaka munutiitiiza ayinza okusindikira obwana mutiitiizi mbagenda kulopa mu State House ewa naiti yani mbwe twamusamunize sibayi mumpa adresi ye musindikira abantu bakuwa adresi ondi adresi yange onkola ekiggu zirange bakyandiza ati mukana nge petwalwalwala n'ebirwadde bbiya tukubakubadde ebibumba byafaafadda sisya yankubakubadda nze nonya nakufa almost oyinza okuwuliza lisambo tebagenda kukwata tukutte wante zimbagambe wali mulabeko ddi Babi ng'akola ebintu by'ekisirusiru ebyo Babi bamukutumeko kkono olwala lwo luleete neyinza okuleetera olwala lwa mukazi wooli anaatambula sayi musimanyi Saruni Siparozi obisangawo ebyalayala byabwe gye basiibe Babi omanyira amusala katiko bakalirakisa olaba naye dimuteza kwata ku mutwe gwe kye bayita okubrandinga omukazi agenda okubeera owabyasa byonna nga representing abakazi bayita first ladies ebebesiba era tafu bize gwabeze weyabuusa tetwali nnyo bakyali nsuubira netwali tukolera omusajja oyo twalinga tweraba bwerabi naye kyemmanyi wabuuka nnyo era kati progress y'amaanyi wafuuka omusajja bino ensonga kisaazira omuntu abayimbize siriza okwisumira magezi ba John Black ngulisa n'amazzi mubafikifa mike abo ne musanga bakube mmoloka abo ne bagenda ne basamuza ne kalimbo abo mufikifa mike by'ebice ebyo era bwontuma omuyimbi nkuwa muyimbi omu Hildaman Karen tata nkuwa Hildaman zengoveyo nga bamuzendi muyimbi oyimbirani kube mmoloka bajofulu tayabali yabo basajja bagagga tebene kibakozesa bali kusereza mu wa musoro mufava mu family yantake kubeera bazimba buzimbi matama mu Igozi production misa kimulirindawo bali tubawe ebitibode kyasona ne kubawo kati bitibwa tubawo okutinga musiriso kwa mutu febe nyini bafani fetu bazimbe okuzimba obwo obuyumba yumba bamwe muzimbe zimine muteekawo kati musirise bisere tubeetagira talina muyimbi ayinza kwogera moyogera bajja kutwaka ebyobugagga bwabba bibbe mwani mwayimba bibifire tubagende mugulezi z'obugagga ebyobugagga nga hamu ali kutaka sereza muzi wa musoro ebyo bene bigobugagga byliko bya Museveni muhamba mudeka butesinga nkibe kuma ku minyumba hamu alina kusente talina na 10 hamu nagi siriao kusiba busibija simu nyumba za busereza mu amusoro mbambeka nga kiguni mbatunda butabu hamu yasomera watunda akatabu owali usoma kusolo yo mtu atasoma kunda kinte ole kinte muhamu guze soma katabu ka hamu bungaga ole yakolerawa oyo kinte mazi yasomera wuyu musoma katabu ka hamu bungaga ole ngasete yakagawola zijjawa basajja bala ba version sereza muliza mu wa musoro ozibana muntu abazo ozibana osura ne binoso munawe sewe muno tukusomeko biki osura mbinoso osura oli muntu abazimu wazimba ndo tukusomeko mutusoma akatabo ka hamu omugagga ngozimba muntu abaziza mulwa tujenzuru ono tugoba ono tekawo musiba yo zimba kuni ya Museveni yakuteka omanyirani mumanyira wana abantu mure hamu otanso sponsoring abavuka benda kivubo Museveni batako kwambala simanyi muno bihundi ba people power batako kola obuvuyo bagambe muno ba people power zino zo plan was tegedde people power Museveni tumanyi tuli bayekira kuki mutumanyi tulina pulani musimanyi mukalwe batusinga mutulo tumanyi tukolezi riots Bobi Wine mbuteki kuki yandeke kwenda ku rioting kuki twaba kubedda akalulu mazi temuda mukutisa muna Uganda kadaga gwani atisa Bobi Wine gwani muganda wage kadaga Uganda is bigger than you akafokole mtu jakuteka wono omulala kali wo muntu yakali musera gwobote nawo ujja kuvaawo tonna mukumanyira muna Uganda abona gwe kadaga oyo Bobi Wine omukwata kuba okutte kufi tumira mwesuubyo omutole mu committee kuganda sendeza stani muri ebinoso bi MP nabe byabo bisirise lwaki Bobi Wine bajja mu parliament bamulabanga mulabe olw'ensonga zino wammanga yabasukkako geegi
tugamba ebintu bino mugamba simanyi tujja ndo tuincitinga violence gasumba bagamba n'okubasumba nti mubadde mu kiseera ebisinga bw'otambula mu Uganda bw'osanga liwo ekkanisa gasumba n'ababuuza nti covid ona z'abalumba gemugamba nti no w'amaanyi waliwo omusumba abasabidde nalina covid n'awona lwaki nabo bazinza emikira bagitadde mabega balina batya covid ate gwe mukama gwasiiba atuma simanyi bambonye mutabani kyekyali kintiisatiisa wano kiba kigenda kujja simanyi kisirikire baasasi negwe mutabani wambonye nze nkubuulira nze tebantiisatiisa bya kisirusiru ze banzitira obutizi tebantiisa nze bontiisa mba nakwanyadde naku internet nze jangu oba nzito nzite naye tosobola kuva eri mbuduke mutabani wambonye simanyi friday private jet you have links here nze ntambula kyere mugana nge nina obuvunaanyizibwa sinatuka kubeera nga muntu yenda gwinti wobeerayo omuntu annoonya nze ntambula kyere wano ndi munnayuganda ayogera ng'omuntu omulala I can take a private jet my foot olinga n'amazzi my father mbonyi yasomera bwa musoma obutabu bwa hamu yasoma biki bino bensiba bagamba bakute ne bagamba nagamba gundi yasemba okufuna akacheke nasemba okufuna keka n'akanyiriro twali bakolagana ku mazuba abiri nze mbuga n'ani omulala awo no pastor ne muloza ndi mulwali mimi gamba penga akuba nnyo olwali ne bagamba mbuga ne womukwata sazo n'omuwunzika ayika balusu talina na 10 omuzikiti kuli gwali abera tume bagita basimanyi nusifa nusifa ero nali yakadiri musimanyi dyabera musimanyi birimu ne timba byamera da government yabitona juma seko yabiwamba wambadda abadde wono mukomina gagundi yamuwereza ne mmere bamwita MTC namaze mukazi ali Ulanda abo bonna kati Museveni yabakosa kale embuga omusajja alina ku ssente n'ogenda okube ku ssente zirimu ko ku magezi n'okola era byebe byakusula nze simba mbagamba ole oyo mbuga namugamba kigenda okumusula mukimanyi kwagala kwesimba kabaka mbakole embaga emenyawe ya Najjinda gwani amenyawe embaga ya Najjinda era sifunikira Museveni kati yakozesa gwokwate ku baffe Museveni baffe magulu nyondo omenyawe embaga ya Najjinda gwengani mugenda kukola embaga emenyawe ya Najjinda abasirivya oli era beba bwenyi sirivya oli yasibanga mu State House mugundi y'abasale wali sirivya oli today buli alinye wa sirivya oli gwe twatyange eddanga simanyi muna asiba agulengoye mboziguze wa sirivya simanyi ziguze mu sirivya zikakyamaanyi bigalubini mboziguze wa sirivya ngokena kuzimba mu Kampala wonna kakyaliye gasiya mbuga mbuga tabalina ku spelling alinyane nafuna ku chance kwata sirivya oli omufula babysitter wa mukazi we simanyi Vivian mbobwade ngali mukulimba abantu mu ya designing olugoye era mwina buli akulira Museveni mulabenge gye mugendamu osibagana mutamuwala wa Museveni Natasha era mukwano go Sylvia uli kyo kimanyi Museveni mu designing because ebitya era ye mukwano go siba mu State House nemwe mulabe kalieza mwezi gudde n'emirimu gya mwoji gudde tubagamba ebintu bino kali zaake tulina omusabira mbosiba mu State House osiba mu State House mulabe kalieza mmoja naje ziraze buli kaliya mmoja naje tusikira kaliya mmoja zinaje zitusibina wali muntu mukulungi nnyo no yingira ebyo bufuzi simanyi jano bikoze bitana akutwala mwe wa Museveni Sylvia oli manyiko oli Jovula bajanyo no bwanga bujudith hadi nti ebanga yebo mazenga bukala kata buli muntu yena bwaga no kugwa mukatega bambeja bali babuyita ita ndaba buteke mwe gundi busibayi babube ubenga mu barracks bambeja abamba ndeka kama nzenja kunonyanga buno buyimbi bu socialite buvuka vuka bonjango okubera nga mmenya so teri mbeja jako jako laba Sylvia manya judith hadi manyiko oli nkwagala nnyo nti wabuka emitwe emigundi jaba mbeja bakutwala ebusibayi bakube kubenga leyo abo kasita bakukwata ko bati ukaliya yebego iranze nkwagala ebikazi nga bizali zali bali bamutomezana zali bali bamutaliza kuteka mu State House bamusubiza munagenda kuwasa muhozi webiranga ne Brian White ngatuka mu State House zali taso mulimba bamwe no mulimo oyo simanyi kyanda mbabira simanyi Minister of Tourism zali mbere yatuze mu State House ngira ine plan yokubera mu simanyi agenda ku nene basoboka kuba mu plan imba ina abana banja azala linga kamyu musava muzibu simanyi nibabi futyanga nene yaona atena yachafuna yamutaka mu setback yadamu kwema bega kwa sawa sino kuberanga kwa bino byesibera mbagamba nti waliwo abantu betereka mu mbeera nga gwembeera gwojo etaddemu wenze zali namulaba ddala ngamba nti alright kino nze life ya zali sijinako buzibu n'ebintu bingenda ngamba abantu mbagamba ganda bange mwigendereza abasajja tunoonya ssente mu buvubi kati bwe nsasira omusajja yeebasa eri gwe bayita Ssemwanga Saba
mukama yamujjulira mu bulamu bw'ensi yateekako kye bayita omutendera ba foundation tukole nnyo naye nze njagala nnyo kati nga zalinga oyo kale bwe yasula ssemwanga ate yawanika ebbango n'afuna ka Diamond ngaako nti muyimbi wewebuze Tanzania tewali mukazi Diamond okujja kutwala mwoyo nereve nagikwate kati naddira eno nodda wansi ate no mu magulu nedi abasiba ku Jeff Kiwa babadde awo empogola gulunedi muli wa mpogola ali mpogola bino byonna simanyi ngano asiba simanyi ali asimanyi empogola simanyi bazita bacha zino zibakandira muno mu nkwawa bubolingo kati mwana gulunedi akulidde ku mpogola za Jeff Kiwa toyina na dekule wanike dati sikutwala gwenda ugendo kali wamwe gaddemu mutabali wa Sudiru Nesemwanga jali mugundi agamuwaye omukazi na mutetinga gundi agenda ku level ye ate kati okuse wansi ogeze mbago asiba ku mpogola za Jeff Kiwa aba mazibe njo sagane mukubere mboroka yasiba nga wayi era simanyi bwaki mbugo olagajalira obuvubuka obwo naye obuvubuka ko baddala kuba kuchoka kola wabanga yoberanga mukubera ngo omwana biyefula pasala Pascal ninge ne Pascal masala nali nacho ngira mbusimanyi afunanga mwaka sira kasanga mu Pascal mu wa jali mbwa nga kasedera akasalira ddala munga asalira ddala sebo kasedero era zali yabuuka nnyo butayingira ebintu bya NRM ibyo batanze omutiko ochinga bamuyingiza mu ebintu bya Brian White awo batanze okulagana mukko ebifaananyi birumye mu zijeti biki ate nodda musajja muvubuka akulira ali empogola folanji guleda wena muna 10 olya bolingo ezembwa mukube muloka avera kusamuliza obusa aba wante ata wonyize ngamba kale tusi no musajja abiriri mu ndana nagamba mlema naye ate nakulekere bukimu nenkuseti kudama sakombe kuba ne yali levu atodde ku muvubuko muli wimpogula bolingo gasiya mbuga mwina mukuseti mwina mwabasajja sajja abavubuka we bacho mumma mwina okuba mu kiboko no mulima za ata buli ata mu makundi oliyeri wako balonya muno wakazi bayimiride nga bebadika oli mukomera nga mukube moloka ngenda kusamuliza obusa akola ki mu nyumba yo mu motoka ze wagula zimanyi ziferali nga zali moyo wante wabiriko bezi perfume esingo kubeza amayi nenga yabira mu nayo perfume uli budorosa ndigabana oyambala zirenga simanyi zimanyi zibolensi yagi ngomwana jamu nebigato gato bino babambala mu Jeff Kiwa babira bakabakeri abana ngabo wache bayingira mu zempa ya zamwabo era unza mulaba mwenda obugayavu obutute no kubira ngokolera mu 7 ate mutisi namba simanyi kuokolera mwenda ngena banonyereza ko mwenda mutisi namba simanyi kuokolera ngena soka nawe kunonyereza kuli muganda wange naye nabe nawulidde besitategeera netujja kubira bayo manyi mwenda abagagaga abasinga bane bonna abagagate mubatwala serious abasinga bonna bajwete naba mugenda kubeera nga amagiragira ko ngamba nonya bakolamu ko kalisafu nja kubanga amba updates izi ngo nzitadde wibyo obugagga byange byonna nzimbye maaso ni mukazi mugulide zifirali ng'omwana akulidde ku mpogola jammanyira musanga mu nyumba ngokuba oyo toyinza nakuddamu kulaba wayise nga yisiba oyimba bino ebintu byekiyaye musibaye munkuloga muyinza okuddamu okulaba ku stage oyo nkulemaza mwegayaliridde nnyo nammwe amaka ensonga ki Museveni abakozesa omusajja Museveni talina kukukozesa buli omwana Museveni takukozesa akukozesa ati bino byensiba bagamba kwata babi omutunulira olabe si wadekola lady omukazi babi kyagoli bagambye amalaga yasama bwatyo state house material ati mwina kumye tewali muntu agenda kwata ku babi weni wanda tuze tugenda kumutya gwegula mu kigambo kyagwe nga tukwambala period tutubije kuti twetaga approve yacha nabagambe sejjewero senyo nyalina byogerera eyo oyo mwogezi wa government na yenze wano kyebayita amanyi ga internet wano obuli mugonna gwewa Kyagulanyi nesayininga mu people power kifuba yakabe bifoze n'ekingira mu kifuba mumanyira wala abantu mumanyira baki anataka kubeera nga Bobi Wine mbavubuka mwenna abaleba video yange who doesn't want to be like Bobi Wine tambuza video people share this video people mbulira ku mwani ali awo tagala kubeera Bobi Wine ategomba Bobi Wine today ngaba magamba akati who's your role model today ngoli geto yuti mbulira
ng'okulidde ku mpogola nga grenade mbulira ni role model today nga tuvudde byamazima tukwa mabuno taata bikiba tubajjemu abazadde gwe mbulira ni gwategomba Bobi Wine today mumbulire ngulyawo tuyagala Bobi Wine gwe mbulira nomvubuka yabuza amagezi ngagamba nti nawagira Simanyi Museveni gwe mbulira Bobi Wine saze opposition jali mu gwetombotia. This is what we call living a dream. Nojitukiriza kachali kako bechirote kachiteka ku muganda wange from nothing to something mbulira bameka babuse sawa zina amanyi nga basoma nokusoma bamusinga nokuso bamba kubane munu mu lutalo bakasirye gwanga siba musika siba na yarere mindi mukuba alogojura linga cyara tachaina na mulamwa saje twembo banule gwanga lekati Bobi Wine abafule bodogera ku Bobi Wine buloga kasirye gwanga Bobi Wine naye abikora Mgulembe chiko yabako kasirye gwanga mtuza mu video anti when Bobi Wine azeko gwembe kasirye gwanga abaddewo yataka doko nywa kuyaga bwe mufamu eyo ne banga chino zola bakasirye gwanga bamteka mu kamera batazo mubuze ibuza byana ku Spark TV Bobi Wine zile regime gwembulije sawa zevubuka cyategomba Bobi Wine kuja ko ngoina magezi jeko bazaddewo n'abalabo gamba dobe tudale tugambe byechi yaite twekwasa tuva mu byechi yayo kera kubacha no gamba mu Mandela mu Makosi Gavi Musimanyi maloko mu X mufemo yoga siya yabazara bamwe singo je muzalira temwinayo nabijja da bamwe kubutako omuli ali ategomba Bobi Wine mwe bamambe wante ani nakati mpuli yanjagala afune mwaka nyonya jone suye ni mukwate kone mungala mwe mbuli yani ategomba Bobi Wine tudi mbuli ona bayimbi babebe kulu bana basibe babindi zesibe kubazunga zunga ebisente bibakubye kubisente bya mulumalo mada kumulembe gwa musebe bisente chikuba envidred nezikunyuka meka 16 yiye chaliko haso kwenkulidde nenga ntambulira ku kitufu right yes pan sidi mukagoni kakasinna mukonna kisente kinansanga nebisente bibalumbe mwepakati mulina abakazi abye bisente bibalumbe dread zonna mukera kubachanga dread eri mukubulide kunyuka bukunyusi muliga ze nkoko za mukongola singoyira kyo yizo kulimba musebe nakuyambiddewo mwine nnaku muli baavu bazibu ne muli mwelimbika mbantu temutede Fiona lebo zake neze mbabuli zake bagenda kumuzza bamukubye empiso kati ali ku treatment bamukola ko buli kyanywa yulide kiri financed mazzi buli mwana wa mugagga kati Museveni atanya abagagga kwe kuteka bakirumira abo nabagamba mukulembeze nayo n'okutyo omuje bayito omugagga big up Edikenzo kulaba ko respect general inkraba bana benda kuzosibo balaba nawulide nti osibo ate n'ekira kye nawulidde oningera ntwane waliwo radio sijirina akuza jita Galaxy FM sijina munyo buzibu naye simanya nalwaninga website yamwe lwaki mukwata omwana wa Kezo muwandikako omwana omuto lwaki omwana wa Kezo simanyi amalo gwe mufuula omulamo ne mukwata omwana muwandikako ebigambo gambo musimanyi omwana azanya simanyi ne Sebunya simanyi musimanyi omusajja wa Kezo okuddamu okulaba omwana jiwedde mulitte omwana w'omusajja mu mawulire oba temumwagala tulekerawo kubwe nze sigenda kukwata abaana b'abandi mbaleka mujje amalo mu mawulire gammwe kize mayina fe tuli basajja bazadde bannange mutusaasire bw'oba olina ekikyamu ku Kenzo kyogere jangu direct oyiseewo kyoyisaawo tokwata mwana wa Kenzo nalemba mbu otanewo n'ekifaananyi tanisa omuwandikako script kuki mujje bannanga mwana w'abaandi mujje omwana wa Kenzo mu mawulire toteekako kifaananyi ky'omwanize nonya biwulire bamwe munonya muzira ikisiza mwe mujje omwana tuli basajja bazadde fe tukkiziganya na bintu ebyo omwana omwanizeko gundi bweti paragraph mbonyonnyola nsonga nnyonnyola biki kwata lemo ba Kenzo wandike kubyage kize mayina wetawulya gwe ukola ifaananyi kino kirembeka okolako okuwandika ku bambo wandika ku muntu ne gutwa abantu ne wandika ku mwana muto tumulaba nti omwana muto gwe muwandikako nosoko n'ikifaananyi kyemu oni awandika website eno musibanya amalo mujje kwata tata ne mama uwandike kyoyagala kyonna toteeka kifaananyi kya mwana muto atanaweza na myaka 15 mbu onnyonnyola ggwanga onnyonnyola biki omuntu abaaniga ebintu ebyo tuli basajja mutulabanga baye tuli basajja bazadde mwana tuli basajja bazadde mwana Dr. Timale asiba kuvuma talina kyayinza kungamba naawe yo video etambudde etuuse ku muswabba
Je tuli amajaga Bobi Wine atatunyirira every fucking day. Manya ebintu byokunyirira tebasobola manyi kunyirira. Tebakwerimbikamu. But every fucking day. Every fucking blood clot day. We are right. But hoping we shall see a better Uganda mukateri mikono gya Kyagulanyi. Bino biroto muganda wange bameka bakwesimbyeko no batwalaganya but a man from nothing Elizabeth Ndagire nkwagala nnyo. From nowhere a simple musician yazaaho lemedde ku ntikko yani. Bana bali abatanso basasula ndolizo galwanisa. Musaga mwana. Osekali abakusembera bibagwa. Tazi muntu ayinza kusemberera notagwa. Natagwa. Awu ndakondeke omuganda kunsingira obugagga. Gaga njabwe kolerera. Sichibadde kiri contagious iti nakusemberera nabo funira no wozimpa sina kubeera mugagga zimpita mbuyisi. Avuga kyo mutategeera ndi msofera ayinza nokuwa obubumbi butano. Nawe ate wazali bakubeera mugaggira zijja kuyitamu nga tulina nteekateeka ngene mu family bwe temuli musente zikuyitamu nazo sobola okutta kye watandika wemberedde ow'enjawulo nno keeka n'akanyiriro Bobi Wine n'agenda mpa Bobi Wine yandeka ku ggaali mama yandeka ku ggaali teri ayinza kuyita wano nkyo nkiba wallahi mbaire tewuli agenda kuyita wano Bobi Wine yandeka ku ggaali yandeka ku ggaali tosobola kuyita wano kakabeka nyikuli nja kukalama nja kafuutula Bobi Wine yandeka ku ggaali big up edi mutwe nkulaba wazeddali nubya n'omumbuulire omumbuuzaako mundabirako kkono omukulembeze waffe nkulaba kooli edi mutwe selected Devi baganda bange we bali abo mama Kyagulanyi Babi atasekaseka bya kisiru olwokuba bagenda kubakusuubiza kweja mu State House tokyala ddati bakuwadde invitation mu State House ogenda ozunga wa diriringa bikiro lya maya muganda wange mwina kye bayita beach enyumba gizimbe ku zubi neraba kikyo kyanoonya Babi mama twagala mutufugemu kuba mwalaba dda temwina nnyo mululu nato omuntu azze ku ntebe nga talina kyalina ensonga kyakamule ggwanga ne mwina kye mukoze mulumirirwa mubadde bawansi tosekaseka nnyo oseka biki Babi Babi goseka zaseka biki Farida nakazibe kyokola kyamaanyi nnyo genda ku maaso tolina kyo guli Uganda ni opera bagenda kugamba kyo bagobeka TV genda osobola okukola live show okulya ku Facebook tujja kuwagira waliwo zino ente zino zasobe waliwo n'abavuka abagulawo ku TV waliwo abavuka abagulawo bategera ku YouTube nga beekozesa kati bakola ku TV musobola SB Media wano baraga simanyo no muvuka yani ono simanyo Ibrahim goze bicho musiramu oyo naye batanka bebe kozesa kula otujja kugoberera Farida nakazi take korea ku Facebook you still train nozo kwata ina mulimu gwa ofuna jafuna mulimu gula oteka business oba tunda duka otunda chandali yangezo bitara bya chandali ya otunda bitenji bajja kuwagira Farida nakazi bita ku Facebook odoje fule office nja ku sharing angalikiza abantu magabe ogende bajja kuwagira people love Farida gwa singa towego mbwagambe kadaga disi mbuweto ni wetonde bito wetonda biki tewetonda ate golinga Babi mbwazunga agenda asaba kwencha jore jase byabira bana badda chichi agenda tambe jore jase amukwatire makutu mbagenda akatabike mukeche bitu tubikola oli abira bintu byana nnyo kubeereri mu nsuku kuyigiriza mukozi tali mu bintu bya kisiru video ze muzaba za postinga mu ya bara Babi mbwa postinga video mu asize njala apostinga bichibyo gwe kulisire kwiraba video yangu jaba Babi omusinga sente Bobi oba Babi negwe kikakatako kubeera nga bidaki kosinga Babi talina bidde Babi nenjera ze aluma nnume true African woman nino usango omwana alya mukazi yamujiba ateka stompu sajja inafuna omukazi nga ajja bana bawala abakulidde ku bukopa omwana watuuka bizuka eseera nawe musajja nabeera nenga n'omukazi yakulira ku bukopa abeera babuko tunulire ente zino tabira kye muyinza kutukula nkugambe ffe okuddamu okututemula oba otukwata akaluka wedde tuze emyezi mitono nnyo address anonymous Sweden kati wennatuuka kyenasooka okubasalako geemaanyi sifunika namakula sunkula musiza mukazi wa vampino sifunika unsange wo muri Sweden ze nkuba endongo sikyalisobola
katawe tulipaka nga tumaze okulonda mujja kunfuna si munkwata yo omu Kyagulanyi nga mubulire kyekiri eno nti virus ali ku internet nti nedda kiki ekirwana sci-fi zeziri mu kulwana oli otya kugula uli ngamba mutwala muswabba nti gwe kiri kiti eyo anze nwana gugu nze sibano na gugu na zigugu Chrome kati ze kati wonna sigalira sikyasobola kuba na muntu wa wansi ngoli kugula tuteze mani na zarwana gane zigugu Chrome sisobola inti Farida Nakazibwe bagana da ku Facebook kola live video you have a good big following programs zizigundi dani wako chaza abantu you don't need a TV Farida oli munene okusinga ka TV yake kabade kafunamu who the hell is Kadaga do not apologize si na ku Facebook ko abantu bajenge uwo bachazi bajja kugoberera bana bavuka ba SB media tebatandika we byabwe nga bebekozesa nze ne wamba da tebakyasobola kuddamu kumpamba fifitere msajja wasiba tukuba mu 7 nekituufu nti goli kumulamwa olina kaboyogo waswe wa mu 7 siminaako buzibu naye kankubeho 0 tacha anyiza nga postinga mu 7 mu slang team swab anyiriza ddala awo ndabalimba mbagambe answer eri mwenna zategomba Bobi Wine vayo ngambe Bobi Wine tumuyigumba era oboli yango ngamba ndi Bobi Wine is not the same one vayo ngambe Bobi Wine tumwenyumirizamu vayo gwani man I can't even believe akasajja ke navuma kagenda nakufuga eggwanga muli wano musaga n'okusaaga bantu baliya ate nga agenda kufuga ne nabeera agenda kufuga n'abali bamuwakanya bonna agenda kubafuzaake mulina okumusabira buzaake bagenda babimukubyekubye eddagashumba nkwagala nnyo ngulabeka oli muze ekisima tubiri bakakkamu covid kati nabyo Janet Museveni postinga musimanyi kyamukisa mulungi nnyo ku Twitter tewabaddeyo muntu Uganda afudde covid kati temba meka bumusiza obwavu omukazi w'omukulembeze yapostize teri muntu yenna afudde simanyi covid ku Twitter ekipostize ku Twitter nalabye gundi ya Janet Museveni mbunga yebaza mukama teri mu Uganda afudde ku covid neba meka musabotaginze tabaddeyo tabaddeyo tubyogera mugamba simanyi tutandise okubeera nga tubuzaabuza taliyo if the first lady ogamba muno webaza Katonda eri mu Uganda afudde covid mukubadde abo twebereddemu bla okimanyi tewali mu Uganda afudde kuba tabangayo ngakaji ngubwa chichi tewabadde ne bameka be musiza business bine biroko down bya mwina be muyisaawo mukube sente munsi yo nadamwe mwetaaga obuyambi bwa covid kunzikazi first lady otuko posting ogamba mbo twebaza mukama teri mu Uganda afudde kale kyamaanyi ekyo naye banga tubadde n'abantu bali mu nyumba tebakola tebayingiza mabazi kundi bikoze bitya kikicho bobo ogereko bo mwemeka musizo obwavu mukimanyi bulwadde kyo obujene butatta muntu mu Uganda nga kibadde gye buli ezeme kale mbagamba na network etansemba okufamu but in Bobi Wine we have to trust him. We have to trust the almighty Bobi Wine though means guleko sin iranga tulina okubeera nga eva tubeera ku kinzi ensonga ze tulina oziremerako baganda ba buli gwe musanga mukubo nga presenter yebuza amagezi mukube mmoloka akusamulize kalimbwe punct salute
Wally per person. Nuok him. Ya video yange nesai mugintambuliza. Ebino okutuuka ku bantu abo ekikwatako. Temuyina kubatya nnyate. Tetubreeding abantu batiitizi mu people power. Onani. Ebintu mbijjemu omuzannyo kate bikyali mu muzannyo. Message eno etambula etuuke buli gwe kikwatako. Museveni tumuwadde essaawa 24 aveeyo ayogere Abaganda bamukola ki. Aveeyo ayogere Abaganda bamukola ki. Abaganda batokyalinga. Tunulira listi yonna abantu bazza amadalinga assassinatinga Baganda. Abantu bonabona bali abagagga abavuwazizza Baganda okusinga. Okitegeera abantu batokyalinga Baganda. Honorable Zake yamukola ki. Bakirumira bamukola ki. Bakawesi bamukola ki. Bamayombo bani bonna bamukola ki. Okitegeera abantu bonabona bazzatta Baganda. Tumuwadde essaawa 24 tukoye ekimala kimala kati. Buli gye tukoma okusirika agenda kusigala batta abantu baffe. Abanyarwanda bameka abafe e Uganda. Abawesterners bameka abafe e Uganda. Kino tekikyaliko nti ki oba kikusirika. Ekimala kimala aveeyo atunnyonnyole. Aveeyo annyonnyole eggwanga kiki ekigenda mu maaso. Tumuwadde essaawa 24 oba si kyekyo naffe abali mu Uganda n'Abanyankole tugenda kutandika okubakolako ba westerners basasulire obulumi Abaganda n'abantu abalala bwe bayiseemu e Uganda okuba nti battibwa nga tebalina musango. Zake yakola ki? Okugaba emmere musango. Oba wagamba kibagendesidde law lwaki tomukwata n'omutwala mu kooti ekimala kimala tusirise gye bajooze nnyo abantu. Museveni tumuwadde essaawa 24 aveeyo ayogere ku nsonga agambe nti Abaganda bankola kino bwe kiti ne bwe kiti. Oba Abaganda banziba kino oba Abaganda banzitira mmange oba Abaganda banzitira kitange kyobola sibaagala era mbakola bwe nti. Tumuwadde essaawa 24 ebintu bimuggyemu okusaaga kati. Mubiggyemu okusaaga. Tukoye kimala kimala. Oba yagala kulaba genocide naffe tugenda kutandika okubakolako Abanyarwanda banne n'Abanyankole abali mu Uganda. Tukoye okututira abantu baffe. Abatokyalinga tebalina musango. Abatta babasenda ku ttaka. Tukoye okututira abantu abatalina musango kati tewakyali kusirika. Tugenda kubasanga naffe wona tudda kubasanga tubatandika okubakolako obuvune. Already kiri mu pipeline kati wakyali kusirika wonna tugenda okubasanga oba wa tujja kubasanga tubakoleko na noli amazi yano lina amazi people power tubikola ffe tetutta abantu ssebo nonya kibiina kyogwamu ssebo ampereza voice note ffe tubikola mu people power ebyo mu people power tubikola nonya kibiina kyogwamu olina wa Museveni gwe ate mutulonya abalwesana tubatte ffe tetubikola ebyo ogonya ekibiina kyogwamu mazi todamu nakumpereza gasiya people power bagambe tulonya Abanyankole tulinga n'amazzi tetukola bintu ebyo mu people power muganda wange sire yeggwe nga mwami ani alese ekiteeso ekyo Abaganda ngoza kino kiri ku Baganda bokka Uganda emu Baganda bokka olinga eminyo todamu nakumpereza bivoice note byebyo maze tribalism banage mbagala nnyo yabadde Museveni eje nze mbamanyi wano bampima kati nabo yambereza gasiya owulira gasiya tutto obubangalire n'alikodinga gasiya buta Abanyankole kati ffe people power tubirimu togamba bwena ze kufuga Abaganda bokka totulaka tuleta bintu bya kisirusiru muganda wa kati Baganda nge bannange mbasiibula mberekereza mbadde mbagala nnyo Baganda bange mwenna ba making a program eno okubeera ng'etambula nja kubamenya temubatta bambi Elizabeth Ndagiri Mumbejja temubatta bannamakula su ago maje gawano ku ttaka Stockholm mu Sweden Baganda bange baafisa bali eyo bonna bakoko Justina bamimi family nene tomusobola kututta mutumalawo ate nga bakyazala bakazi basava balina abaana kale nze bwe ndiva abaana bali kitandikawo bammaluko mubakuze address anonymous
Anonymous n'omugenda omusangawo kye nasooka okukola ze kukweka abaana bange maama n'amanya ye nga bambulamu gonna kati obuna musumba esokoso feeri muli omu amaizi tata maluko mukugulinga nti maluko mwabeerawa mutwale omwana wange mutuuze kati namutuma esokoso feeri ate nki mulutuma mu luswidi swide neekuwa ebbanga ekuwa ebbeeto okutuuma omwana wo kyoyagala namugamba maama w'abaana ebyotuma abaana nti maluko mwana yesokoso feeri mulaye zawusi ngemanya ge twagula tuwuliriza kati nze tata zawusi nesokoso feeri bali amanya nakyusa dda temuleeta busiru bwammwe ku baana balemba manyi muli basi naye nga mbadde mbaagala nnyo baganda bange ndwawo okubaweereza ate munnaera nenkya tugenda kukola mulindeeko kikyasobola okuddamu okuyita bagamba ebintu byokuyita byazzeemu kati omuntu osobola okuyita mu Facebook yazzeemu okuyita mbaze nakirala Brian White nkulaba kwolyawo nkulamusizza kankule ku Brian White atubuuzeeko yazinika ka voice note awo nga munyiivu muzibu naye muganda wange mumugambe tasobola kunkyawa leka munoonyeemu wano Brian White yandeetera mu kkono asooka ntubuli ewakirumira yeetuuma ssente z'atalina manya yaani oyo Ugai yani asura n'ebino so muntu obazo oyo gwe bayita simanyi simanyi yekwali atubulire muko ne Magi mulaba kwali Magi bangamba we bakane si papa sinna kino bangamba ndi we bakane si papa nengo obu grade ya fojitadde wansi gye twateekawo Magi we bakutale si papa grade ngo ogisse nnyo sente zaffe twakuteekamu nnyingi nyoba nga atasiima todde kuvuuka nga siiba kati siika ngulaba kwoli Magi mubangambye ozinda si papa abakazi mwana muli bamazi nnyo tukitaddemu ssente zaffe nnyingi bitiibwa biwamboto we bakene si papa kati si papa akuyamba ekimwanyi naze ove ku grade gye bayita goluwombo grade atodde mu nagisi kikyolika ekyo nabiwulira nempulira nga nze nesisibadde nokuzenga mbukatira tundi kati si papa Magi olwaga otya si papa wofugisa kanyinazi tujja nkubira ku simu twogere nabiwulidde mu pipeline eyo sijja biwanvuya nnyo bigenda mu maaso nawuliddeyo si papa obadde nekuziwe bakane si papa naswadde naddemu basajja bonna we bakane si papa kintiisa n'okuzaala abaana abawala nze ennaku zino kati nga si papa omusanga niwe mwana wo kibi nnyo ekyo foundation twali tulwakutera naye gy'omanyi singa okuba ey'amaanyi ati tenanye ngamba abakazi bamwagala ki mwana si papa akuzine punkt slut abakazi bemunoonya mu basajja byanjawulo ne maama nga kyaliwo just natidde mu butire ngamba mwana tenga abagasiya bangayo mu Facebook yazzeemu okubeera mbu osobola okuinvitinga naye sinnabitegeera naye nga byo kanabe kwampiteyokko omunyamba kanabe one challenge zembadde nsiiba nda abantu bateekayo engoye n'engatto zo challenge zitegeeza ki
Uganda. Nenga mbagala bebe azemu mbitegeera naye mwana simba mukazi si papa kati si papa nanyiga na mwana kubanze nawe okimanyi tulina akasajja kafa akaterawo foundation kati ebo ogitta oba otobozi okisebusi ebyo binjiriza ddala mugwana wange mmagi nyiriza nno ddala nnyo negenda ne pasoni nga wiza gwenga amajoyi akasolo kange bazina ate nga si kange nenyigamu nagamba nte kati mwanyinaze ebiki bino funayo ate simudda ku Rajiv nawo ndaba mazze mwana invite yazeemu Why, Brian White mgezaako munoonyamu antu kuba ku kibozi yanyiigiramu mbu nabye nayogera awo era ng'ab'omukwano tunyiigamu n'ab'omukwano abatanyiiga okujjako nga basiyazi naye era mutabukamu akimanyi kuba kati naye anyirira eyo gyali kuba abazanya ku nnyimba za Bobi Wine mu motoka ze mpulire nakweza akuba nnyimba za Bobi Wine saawo anyumirwa tunyumirwa ffenna Matsoka kubula netudde watuufu katwadde watuufu uyo musajja asula n'ebinoso simanyi hamu omugaga ozimba muntu obazi abo nabawakazi kukambu ngamba guli mugagga wani di usula n'amakiri uli muntu obazi wazimba mbidiba kitwajjangi tusazona kugenda kufuna nzulumbu nawe oli nzirawo omuntu enti hamu muze nkusome kuwasoma ki hamu tuli abagagga b'e Uganda mbuga bonna temukyalina mugagga waamu bonna gasiya mukyekati omutezi okugamba mbu alina ssente Uganda uyani fiyona leboza kati ani nja kumubabuulira gye bujja alina essente n'atalina nja mubagamba tuli ba people power fully and sponsored by Obama tayagala Museveni kufuga Alice Mbabazi banage mbabuulira baganda bange bwenna abali muno oyagala gula avulo za people power oyagala gula costume oyagala gula enkofiira Bobi Wine ekikolagana ne Bobi Wine omukyala bamuyita Alice Mbabazi ali German promoter mkyalo babi promoter wa Kabinnya wadde ba King Sahe emirimu wadde abantu bangi nnyo Alice Mbabazi nkwagala nnyo n'empeereza ezi overall nga bbiri eza president mwana oli kumpi wano ne Alice Mbabazi mpeereza overall naawe oli muganda nge sirina ssente zagula overall ya struggle Nemba nyina ze nonyezaayo ka overall ka Bobi Wine nkafuni nga ka ready. Nina kuvuga ku Jabbalini kufuna overall. Alice Mbabazi Germany owulidde njagala overall n'ebintu bya people power mbitunde wano mbikutundire. Magi agambye Brian White yeddiza secretary ne Nova. Yeah. Si bituufu byonna byogera naawe onoonya bibyo naye nze okimanyi bulungi nnyo nze nkuba njeru Team White Brian nze ndi tiimu njeru naye bwe simanyi byogamba yeddiza secretary nga mweddiza atya tujja kwogera nkubonaako essimu nkubira essimu tubeeyo eyo Veye magi. Noni timu njeru, team Brian White man. Obimanyi. Nenze wagira ku Bobi Wine nga mwocha. Chinzi chako chirigamba nti is the boss, shut him. Him boss me up, you know. You made the Brian, I think we're making ocha Brian nawe magi mba you made the Brian. Akuteke mune simu mbuli ebichi byogera bino nti you made the Brian. Alize bina bebinyiza magi mwana ebyo byogera nti you made Brian magi yeyita magi yani mara muno nyama wana you made Brian yutia sibyagala bino magi mwana ndoterera yo boss magi I'm making what ya
Why? Bichi byogamba nti you made this when you were making honey? Eh? Odi kusipapo zina sipapa kala uzina uja sipapa kazi ba mazi. Why? Wangi? Kali mbasajja abo ndo zina sipapa agamba zita bagina kwesangula omudokolo kikicho yono na brand ya fije twakuteekako. Brand kije mwakola. Iyo ya foundation ya Brian Wade. Sina kokusafira brand munange mvaako. Bwana Raymond ogenda ngamba mu brand Wade. Sapa nkwale ne ku mitano za dollar ko mtwalo gwa dollar. Ebola kali ovuga yali. Sapa chali wange. Emola kali yo. Yo. Sasa bana bana. Emola kali yo wali ovuga. Emotoka nze brand yantundira motoka zange mmeka. Hana nikaza mandi himself. Muganda wange. Magi wavuga kumaloka zose wali ovuga zineze entebe ze wavuganga. Binemalo kabi wavuganga entebe Brian Wade yakutende ku mutiro zoba kona kyoyogera muganda toyo na company yafu. Atemne pengere kakutandika ku next roiza konze meeting za brand 1215 2005 bari mu meeting zo isewe myaka 10 nga navuga demo tukala munana ngo muzungu tatabana bangangulida kwele najitunda napaka batoka nakanzu jako kabatoka kiko ngamba kama wajike yakuja unde yakati manaka twala munange ati wali ojiteka mu obusajja sajja kuwesenda tagdawo dutekateka mu abasajja wabeerawo zina bikasiyo zina sipapa agamazi ndate yantundire yange mogato yogato zino just owa tukutadde ku brand yasinga okubeera amaanyi mu foundation yo first lady olunde sipapa ameketa amaanyi asiba ku mpogera kuto zino just sipapa magi Zetanga brand yansanga ndi self made brand yansanga ni mukazi mugagga brand yansanga ni na sente zange 215 bulize entebe yonna brand yansanga ni nebyange byonna betene kimche yanyangaleza ko kujja ko kunzize mabega nokutundira ebyange tompira kasajja ku dawe yesopera chemo ko simusajja agamazi is a good friend onera na maka tompira kasajja ka brand izo tombulira mbwa ate mbwa kuki akasajja ndo kegeneza kutoka fuma mugane kajja kukuba empi bananga tenza njo mukuba ate mwesunga kale bananga tarajewa nizirot address yanga ajimanyi protestant na address penge brand yansanga nina address brand yansanga di self made kasatu somesa za abana bo yansanga nakola somesa nina ne motoka tusomesa za abana b'omuzungu tusomesa za abana b'omuzungu tubamaze tusomesa za abana b'omuzungu tubasomesa za abana tubamazeyo toyogera tolimba tusomesa za abana babo na ku international school brand magi brand yansanga abana bange basomera mu International School of Uganda ISU bamazenye akamukaga banange penge branch school fees abana bange ziyasasula batu bagenda abali ate yalimba kigwe kanyini wangamba na okungamba nti brand asasulida abana fees era nakubira ku simu ngamba ogana kwa brand sasa gwe wanimba ngati brand wacha akonde ku sente wamwitiranga dadi tosima penge tata abana mantega abana zibana tsabwe penge brand yansanga abana bali ku ISU tata abana bange sasa mtwale tane ja dola buli mwaka nakati abana ngati ali mu international school era brand yazisasula abana ngo bakuze bali mu international Alexander atatuka kuinga international ngali mu EC2 Elizabeth ngali mu kinda just yakugana buganyi kugenda waka walina plan y'okukyanga mu grade walina plan y'okukyanga nyamukazi waffe ow'emaka just magi wali wagala just kitiibwa ate ng'okimanyi omusajja bamukwata mpa okimanyi tulina omukazi ewaka Situma tinga nange no musajja mpenge ni musajja mukazi mufumbo no maka kuno ngenda kweze myaka 10 na bufumbo bwange kati bali basira byaki yayi bani yansangu muzungu yangulira ambakaka tudde ku eka ndo obumbi obusatu ndiku eka emu onene wange wemide na ne plot number bani chichi yankule tombulya hali ndezo plot si waina ka boyfriend akali kakubaleka kuteka mabanja kano kamazigo kekanika nako walina ngabanja nakuvula kamazi akakuteka mabanja nenyumba bajisika oina kamazika waliozina kakuteka mabanja
njagala owuliriza ebigambo byange kuba oli mukulu wange oli muganda wange oli obbi wange pengenze brand yansanga ndi self made penge brand yansanga tete abaana bange ampa ssente buli mwezi ate sitali ntono ezange zikunnukiriza mu 13 ezaddala buli mwezi penge brand yasanga abaana bange bali mu ISU penge brand yansanga wange pengenze ne mukyala wa peta tete abaana bange alina abaana babiri be bange tenafumbirwa nina emyaka 22 olina buli penge mpulira omwaka gwe yakwenza emyaka 14 mu bufumbo bwange brand yasanga abaana bange batandika okusoma ISU esonga liza Alexander agenda mu grade 7 manya agenda mu grade 8 Elizabeth agenda mu grade 9 brand says Jesus and brand afford ISU sasa balimba ase kulimba nayo magi nakuya ku simu edda magi zaka kasajja sisobola kwogera ko kikyamu kuba kimanyi kalire giti era nawe wafunanga ku sente anze ku Brian sisobola kuzoleya era nja kusigala mu Brian White Foundation yangu era sente waziria oye para pasar penge oye para pasar wa mweze te mun kala katege bani yansanga ndi stress made ngandi hasira bani yansanga netusako buli kimu bani kike yantusa tawali yali agambye bani yakuteka ku mutana za dola nazimpa kagala mtwala kwa dola nagumpa akira wena kamutuka ke yampa yakanzija ku ngawachi akakujja ate oziniramu abasajja ozina abasajja ozina ebivubuka ebirimi by'entebe ebirunyanja ekikungu yabera King Saha zimanye katabi ukwate ebivubuka vuko obizinga mmotoka y'omusajja kali gobera osubira tunabira beza Mwangaza Foundation zoziriramu abasajja nojisa ku kati mwa muzingo wa yangu lidama matuka agatba yakasingana nalangira bamagi bini ngera kujiza ko kuli gudo omboli lambo tuba lwaki yava ku luguudo obisaba Brian White yani badde va ku lwaki lwanjiro yava ku luguudo the brand nyasanga lanjiro byange nagitunda dda for information brand namusanga mu 2015 olira bunyo penge yakala olira bulungi nyo tegere mpulira brand yansanga nina matuka hali ya everything nagitunda kiyagitunda ndisa maika ekasitani yako ozi kampala kamaka kayapati yakatwala kati sagala kwa Brian ngoba ku Facebook live tawira toisala kwa Brian olwensonga olimo galimanyi nawe galimanyi olenza kintu kyogo ali emitwalo gyeja mama avuwaza ngenda mwavuwaza ntiya mama manyi the Brian yapa kwa dinese buna basaka bayapa ngo milioni 5 bali pocket change ku Brian White pocket change yakuwanga milioni 5 zokka Nitosima magitosima era esonga chiwa sifundike oli nesipapa nje baka statement yanga kuva 2015 baka 2018 2017 Brian White we yadaza walida era esonga chiwa fundike oli wasipapa mulo niya tombulia era esonga chiwa fundike oli mu basajja bonna kiraso silikiro ze wasipapa era awo magi ndagamba kalira bo muwala ngono bolwe nakutedde mu sente tukutedde mu foundation nange penge ngono siye kwe omuyisa ise dadi ku Facebook okuba kuwa sente ebe nabi wamutimba atakuwa sente be wamutimba ngalomita dadi Facebook post zikyaliwo nkulumirirwa nkulumirirwa wacho zinwakasiya toina chewakola Brian toina towa ebe nebe walimba mawulire mwe wayamba toina chewayamba Brian nakamu just Brian yabera ka girlfriend wo ekyo nekigwa ate alina omukazi era kyagana era kyakunyiza magi ekyakunyiza wagala okyagala yamba ka Brian success yakuluma Brian yaita musajja oganda ajja kujja nkube nti muganda sano ndi plot 13 Queen Road address yanga agimanyi asale busaza jje wano hata kwanda ajja kusanga mugamba bayaita musajja ajja kusindikira abapoliisi hadi Museveni yamuwa abamajja ajja kukuba empi era mugende empola tombulia penge nalabala badde ate kati nze amwesunga singa manyi muno bakola ka mistake bwe kati nze amunyiga I wish you knew toina ozamunyigira era benda katika singa okuzesa magi otisiza nnyo Brian esimanyi oba olowooza nti Brian fenga fa bamagala nawo izo omutiza tisati kuwa mukola simanyi breakthrough simanyi yafa kulijibu muko twala leka kulimba nawe dunia abakazi mwefumba banaye mu Brian success yakuluma nyonga nchaye Brian penge kichali mwana nyonga tali mwana
Achocha wa Brian nga twakuwa sente zati era nange bakuba igala manyina kulonya mbagi kuba empi moti bali ni mubala kuba empi ogendo foundation ogendo jogera era manyina kukuba mu empi era ze ndi munyivo ino kude wa Brian omwetondera nina era ze nanyiga nange toli mwana wa mama wachi muddeyo mwezi ne naye dayo zina Brian va kusipa po zina gasia eba nange tuli kuki tuli kuki kale banange sisobola kitosobola kula kajira ba secretary bafumba secretary waba Brian yaddi ya secretary nga secretary go yaddamu kali bwafuna omukazi we waka secretary yasima gutosima magi gwako nyiri gwejo gana nakubanga nawe simu ngo ngamasema anterede Brian nange na anterayo ngamba nakuwa senti nabakazi muchuka tosobola kusuuta musajja myaka ebiri ngetakuwangayo magi tubere bantu bakulu bochawango omusajja yogerako ku mazima wole serese omusajja njagala nonyereza abaana b'entebe owulira bulungi nnyo all my friends in Ntebe abali ku social media nsobola okuweereza gundi zaabwe and you contact them bwebakera ku makya penge bagamba muno Brian yakolera kino magi naye nga bonna baamulabanga bamumanyi everyone knows Brian in Ntebe era penge saagala tuswale kino ekintu owulira bunnyo penge mu bank mu Stanbic Bank nteeka ku akawunti omutwalo gwa dola n'agumpa obanga Brian yakaa ku matana abana 5 eza dola n'azimpa tena ngenda ku 2 eza dola olunaku lw'enkya I'm telling you ogambye ki damu statement eyo nkugambye nze Brian yansanga ndi self made nze Brian yansanga mutete w'abaana bange bange tajja mu segaga papa dola Brian yansanga ndi self made tewandi badde gwe twagulira obugatto gati bwapostinga ng'obusawosawo kati wefudde si papa maziiki agakuzina for your information is a boss Tina Zungu boss. No, zakisinga okunyiiza kale genda mu maaso n'obulamu bwo olekera ozina gasiya ozina gasiya ozina buli gasiya ozina abalunyanja b'entebe ozina buli gasiya w'entebe era mwana ebakazi abakazi people respect me. I want their love. Nzanina love mbantu, nzanina favor mu bantu. People me. Tena nzanina kwa kumata niyentamba nefuma. Nyansango omukazi omusajja nakwata $10 n'akimfuuyi. Tena nze Brian yansanga ni mukazi ali blessed. Oli amunye penge. Tena Brian yansanga ndi self made. Akamatu kake yapa yakanzako. Adi kakawunye mmana. Akamaka kawunyawunyange mmana ali ajokumuza kawunya olusulwe mmana bava kuzinira bakubiramu engalo eri ekagula. Senga nesinga Brian okuzina. Brian ngazi ya kampala na chikuba wali. Ngati center azirina boss of all bosses. Yazi. Boss of all bosses. Nenga jamu moto kaje yagulire ewunye mmana. Ewunye mmana. Kati. Emito njala kwa njisinga obusoro bakuzinira mu mito moto kande ewunye obusoro ewunye mmana kati boss awunya zikuwa ayesika omutuuza mu motoka gye yagula ng'ewunya obusubi emmala ava kutakula mazzi emmoloka agikugjako lwakuwunya mmana ng'emmoloka ewunyawunya nnyo emmana n'agijjawo
Motoka ali ewunye mmana ne bagitwala ate ng'emmotoka yiye kadalabanga tukamu They woke up in the morning and I broke up with that man and I moved on with my life. The brother already going on mononya. Sasa kunonya bread. aleta kunoonya naye omulabisa nnyo genda abasajja aboozina okwesa password ya Brian genda yozine boozina netogera kulinya lya Brian wagenda mbasipapa ngwagala bakuzisipapa akuzina n'ogamba sipapa bwogenda kumwa formula Bob Brian White yamuge sasa Brian White bijogera ngozina abasajja tokesa linya lya Brian White fa ku boss kubera ko penda kintu kimu lekera okozesa ebiragalalagala oba obikozesa ate biti amanya mujja bate kugambe ki naye nga sipapa gwe ŋŋamba lwaki ogende wa sipapa ate ng'oli mufumbo wa muzungu omuzungu gw'oli mu kukiitingako ogambye oli mufumbo bala okiitinga muzungu abaana bange nga twayawukana nebwomubuuza ne wazina ng'omusajja ali awo entebe yakwatanga tenda ya mukene omusuubuzi oyo wali mu byennyanja oyo ani omaze oyo waliwo omusuubuzi omulaka faka kakuzina ngayo entebe takizi olina bimaze kyosanga ozina bukimazi kikasa kikulima mukiina mu bizinesi ng'ozina okwata omusajja akwata tenda ya mukene mbw'obuzaabuzi kisajja kya Museveni kimaze kimanye entebe takizi naawe kale kangenda nywa ebiragala byange netukuwoninga ne last warning wulira azirongaazi tukyali ne Brian White nga tuli tuti muganda sobola esoka twakukola obulega bwonna Louis Vuitton kutuzama kamule sente wano wagamba nito olina ekikulukuto wulira wagamba Brian nito olina ekikulukuto netutekamu sente za operation waziria ekikulukuto lindako sente za ekikulukuto walimba Brian nito olina ekikulukuto ezo operation zogereko waki wamulimba nti olina ekikulukuto netutekamu sente emitwalo 2 egya dola kumanyi netukwenda mbogere Kenya simanyi uno yogera ku wamulimba mbo ina ekikulukuto mbogera ku operation simanyi bakutekemu akantu mu mmana nenda wagamba bagenda kutekamu akantu mu mmana linda wagamba bagenda kutekamu simanyi mukaberingi mu mmana simanyi kaka preventing okubeera mbo oligo omusayi simanyi kasende mbogende Nairobi wagende baddoni nasseeyo gyobeera ng'oli mu bazinira mu guntu magi bwotyo magi okwesa abantu abagagagagga abali awo abalala n'okubaganya ono n'okwata ebyono obitwala ewoolo bwotyo obatabika butabisi kati beringi wagiteekayo mu mmana beringi wagiteekayo mu mmana oba oli mutulimba beringi wagamba musomanyi bwoli musomanyi oliiko omusomanyi Brian yakuwa sente ogenda simanyi okola operation bwolina simanyi beringi mu mmana wateekawo beringi mu mmana simanyi buno olina ekikulukuto series operations watulimba ng'ogenda Nairobi naye tonfuna musiru ku live yange ate sitole ki empulira Brian yakuwa sente yangamba n'okuŋŋamba nkusanyira eddoboozi no nze mbalina kuleeta abaana bange ne mugamba tetusa abaana bange na fibroids ate abaana bange n'ateeka emitwalo egyali ebikitundu egya dola ku akawunti era ozi olimba birwadde ne Brian wamulimba mbogenda gula beringi ogiteeke mu kasolo mumanyi ogenda tobulidinga nnyo saba ndi mwogezi wa sports saba okyalimu akasayi ka foundation nze gula era ng'owalimba baby daddy w'ekirwadde no Brian wamulimba ekirwadde beringi ogirina mu mmana waki si baba kyakuzina last year but one again banongosa fibroids
fibroids. I'm talking about fibroids. Eh. Njagala fibroids. The bearings njagala kusizimanyi. Wagamba Just here but one. eh. Njagala ngotuza ku Victoria Clinic wano. Ogera kwa buli mukazi alina fibroids. Naye mukane ngenda nga periods zange zikyuse. Napulya zikyategeera. Ngenda kukyuka mu doctor ne bangamba you have Mage ekintu kya periods ozo kibbira muri mugagga bonna badoni nasaba babbisaamu kya periods ekimu olimba musimanyi oyiika omusaayi yakuwoza ne operation n'ogamba bwogerateeka beringi mu manajeri kana akantu ka koyiro naye tonfuna musiru ku live yange bukoyiro bwe muteekayo obwo bwe bateeka munda obadde kisiko omugamba bwogera kuteekamu ka koyiro nkuvuddeko mu magi tuveeko nkuvuddeko mu magi ojja kunyiiza vidiyo ewedde big up Brand Foundation anyway dear big up Bobby Wine big up everybody abadde ku live yange eno magi ajja kunzija kuwaya kuba magi atandise okulimba kasita omuntu atandika okulimba ku live yange nva kuba ndabe nga atandise okunnimba ne byemmanyi ne mujjako kasita omuntu atandika okunnimba byemmanyi ate mujjako nze nyiiga nnyo ndi munyiivu nnyo abakazi ebisebo sikyagwa mu laavu nze ebintu bya kisirusiru ebyo sikyagwa mu laavu ebintu bya kisiru nze kasita omuntu atandika okunnimbalimba nze nimba naye nga sikumanyi kasita onnimba nga nkumanyi mbadde nandise okuvaako laba mboozi ero gikomezza wano hybrid abalala simanyisa hybrid abalala hybrid kaguli kazi akabbiramu abagagga bamuwako ne gundi operation emitwalo etaladeko beringi mu kasolo ate natugamba batadde alalimba kati si papa ali mu muzini nze ebintu muzaabu byebyo nze ndi muntu w'amazima tebambuzaabuza mwena mbagala nnyo abadde kuno video mugintambulize tujja kuddamu enkya manya olunaku olulala wena weekend eyo ebeera mu free si bonna bagambiddewo abaasiba video zange mujja zirekamu olw'ensonga ziba za busungu nze ndi bampita chemical ali biga pulumbuye nkwagalanya Elizabeth ndagira omumbejja simu ya telena namakula su maje gakutaka omukazi wa vampus wabeere wamukwatako wano Brand Foundation op Bobby Wine mukama wange president wansayininga taata nsiima kwendi ku kido sivaako abutambulira mukazi mufiisafisa nnyo abasajja ababakola nga si papa kuzina atya mbagala nnyo bannaye